mwana ngama bannange munsonyiwe baana bange network entawanya mujje tugendelewo naye nga mbadde nkyabagamba kuba bino byetaaga bagamba kuba muntawanya ndoza kantukire ku mulamwa yeno video esembayo oluvannyuma ngere neeyongereyo mbadde mbagamba amagoba g'amanda mukibuuza nnyo senga sisi amanda ago ngafuna muntya mukwana amanda kisinziira engeri gye tuba tugasuubudde naye nga nze naali kugambye nti ku nsawo y'amanda ennamba oba ogenda giryako omutwalo gumu oba okitegedde ku nsawo y'amanda ennamba oba egenda giryako omutwalo gumu mulamba bananga abakadaama TV mbebaza mwalabye nga video zenkola zirimu amakulu ndowooza olaba oba eteredde simanyi nakumanya mbayole network kyenkola ensumbuwa weather mbi obudde bubi kati werekera kanjogere mangu werekera nga tugenda mu maaso mbadde mbagamba bakadaama TV mwebale mu sharinga video zange nze I have no problem kasamuta sharing awe mpisiza bubi bantu ebyo byo mubirekamu mubisalamu ne mubindekera nze njabba vumanga naye nga bisigala ku page yange wembisanga ku page y'omulala njabbe yambulira nze siri mwangu ekyokubiri ku YouTube mulina okumfollowinganga nina ekipulani gyenzimba okubeera nga ne ku YouTube eyo tutekangayo video oba oliawo YouTube eyo tugenda sigazangayo video ezimu nga tubadde like tulina gye tulaze tujja kuba tukikwasaganya bannange by the way surprise tuzikola waliwo yaze nangamba senga surprise wazivaako mukwano kati kambagambe surprise nzikola birthday surprise nzikola okukemera omwagala tukikola mu inbox yo okuwa mubenzi tukikola kasi twatubeera nga tukwataganye bulungi wenkuwa mukebe n'atantebo mbulira oba nkweka ate nkugamba byonna biba mu odi ate bulijjo sibagamba wano ne bakaaba waliwo gwe nagamba wano omusajja ngaali omukazi ng'alina waka ye yakwata n'essimu manyi okuba essimu omusajja yennyini gwe wali okema ate mukazi yakwata essimu nagamba mukwano badde otugamba kibyona ne mbiweereza omukazi nze munaye nkubuulira mazima oba akuteebye oba takuteebye lwaki mba nkukweka lwakuba nti nkikolera mu inbox si bya public oba mukitegeera surprise tuzikola bw'obanga ongambye nzikole that's why nabagambye surprise ezo tetukyazikozesa mbu tugende tukozese with our sim tulina kamera yaffe twagala omuntu agenda otukwatanga ku kamera because tulina kamera yaffe nga tiimu yaffe gwabagamba nabalala waliwo nabagamba senga mbadde njagala nkwegatteko tukole naawe uwa naabaawo paati era njagikuwa kuba abaana abalala wano kampani yaffe erimuko tulinamu Franka tulinamu assistant ajala abaana bantereza bangambye mbuto ba manager oba aba assistant kuba Sara ye manager yani ye Sara kala alinga secretary oshege Sara ye manager senga Sara ye manager kalo ye secretary aba assistant kalo ye secretary oli Franka atuyambako mu bintu era naye ali mu company ani omulala tulinayo omulala ono yaaliwo okutuwerekera buwerekezi tutunda mutundo naye ono njamufulira musajja mu America aliyo ng'olina ku sente akabina ke mwana wange sikagala basajja bano bafunye senga how much to start business ebyo mbibannyonnyodde tewali kye tutakola surprise tuzikola birthday tuzikola mwana wange tukoona kuno birthday tuzikola business tuzikola kubanga bw'owandisa bw'olijja salinga company buli kimu kibamu by the way mwana wange leta fayiro yo yino kyokka mbadde neerabidde mu kamera saakikoze eno ye fayiro eyogera ku business ya Lydia byonna ngenda bibagamba bambuuza business how to start kuba mpakuka olw'ensonga simu eno ye fayiro ebeeramu buli kimu ekyogera ku dduuka lyo oba okitegera this is our business yino kuliko team politisise Kaleke Business Solution Company Limited for all your counseling needs for couples, baby. Couples and businesses. Enamba za simu zizo buli kimu mukiraba nze sibitegera byaluzungu naye saamanyira byaluzungu saa kunsumbwa wesiterezeza mulabawo naye nga yeno fayiro gye tukwasa nga business yo ewedde kobera omwana wa chapati bino bye biba byogera ku mudaala ago sigiri twazigula tutya akatanza twakagula katya ekikopo akambe esigiri twabigula tutya soda twamugula tutya byonna ebyogera ku business yo biba muno era Lydia this is your file bwoba ne mulugnya yonna
okebera muno mu fayiro yo n'ogamba nedda abantu bano tebanziba Ebikopo bya mmeka? ekikopo ogenda kitunda 200 si bwe kiri ajala bayiza tetunaba namubulira price endala soda omumanyi wali bulijjo 10,000 eŋŋano yakakaaga 5 kaswa okitegeera buto kino ekisaketi kya 5 ono omunene wa 8 pampa ya 10 osana omuwa 8 oyitawo baketi za kakaaga 5 amabaafu ga kakaaga 5 omuti gwa sabuni gwa 15 white star bwamutundira ennyo olwenda oba ennyo 8 tofunako yadde 10 baketi za omo za 3 eddagala lyengatto lya 200 lya 10 lya 2 toilet paper za 10 ebibiriti bya 10 you understand packet number second number toilet paper zitunde mu saketi wojjofunako bona ogamba nti ogitunde namba ojjafunako amagoba fine akalamba akabaamu kanusu 10 akalamba oba okitegeera flaska kuliko ogumu kitundu flaska ziri za bikopo 4 ya 2 eri endala ennene ey'ebikopo 7 ya 4 ompulidde maama kyekirala sakati za straw ebidomola kimu kya 1,500 omuwa kubanga katoni ebyebyo ebirala nja bikupulira mpolampola ngenda kubanga nkuwandikira price kyekyo tuteekawo okusobola kuba nange wembitunda wali prestige wa kakaaga 5 ebikopo bya nice ebyo atulinawo tampeko kimu kya 10 wano tweyamba kala akulinanye kumpi waliwo omulala Edith naye akulinanye kumpi lwakuba nti ate bokkirira eri wansi oba okitegeera naye waabanga alina kyamazizza nga kasoma abadde akyakyagala tweyamba oba okitegeera asobola okugubira bannange lidiyo kyayinawo ebintu wano waliwo kasoma abyagala najja n'abikima soda tumwesuubulira togeza n'osuubula ku banneiba mukulu eno kampani twewagira bw'oba owulira weetaaga soda exactly oyo ye manager akwasaganya ebintu bya soda oyo ye sekuritale w'ebya soda okitegedde mu kampani yaffe senga saala ye manager w'ekintu kino senga saala addukanya bizinesi z'ekatooke bulungi nnyo n'omutima gumu ajala n'atuyambako n'abeeranga ki akwata ensawe ajala aninga advisor kalo akolanga sekuritale faima yani Edith omukozi w'omulala gyali balimu 2 n'ojja kwebuuza basasulwa batya gw'osasula mukozi w'omu ono kalo pati gyanyambako era ngezaako okulaba nti nze mwesasulira omukozi wo waali abeerawo akola bw'oba oyagala tumukulage tujja mukulaga ssuuni kale abalansinga ebitabo bino zino fayiro zikolebwa kalo era yazikola buli kimu ekyogera ku dduuka kati nga gwe EDC twasuubula eno receipt yali ya olosero mweri ompulidde maama era olaba kuliko amannya Lidia weno yali ya soda kuliko Lidia eno yali ya Land Road kuliko Lidia eno yali ya soda kuliko Lidia eno yali ya Land Road yatukolera receipts 2 siwe kiri kuliko Lidia kambalage nti nze atasoma bamikwano oba oli awo mujja kufunamu ekyokuyiga abatasoma temwembalamu maanyi isiti nina azinkolera you understand what I'm easy speaking mujja kakasa nti munanga obutasoma tebulina we butunyigira kasoba n'obwongo zino lisiti zikolebwa by sekuritale code ani Caroline mu room yo mu business yo kuliko omukozi abeerawo era yakwasaganya business zo but saving wo alina amutereka era gyali togenda kudda wano lemesanga yadde 10 kwasa edduka simanyi ndo ati salanze ebyo sibikola era mu business z'amaduuka I have big favorite ojjaka kasagwa atasoma timunnange katonda wabakuwadde omukisa bagukuwadde saasoma naye empapula zino nzitegeera but waliwo abazikola please what are you speaking is what are you saying shut up please
eno receipt ya 6 million ze wasokwa okutua ze watukwasa eno business eno yona eyogera ku bya kifo bloka bichi omujjalo tegera mpola sorry by sway kalas eno fairo eyogera ku gundi mukwano obona abato bitegedde osobola okujja ewa secretary wange nakunyonyolamu eno receipt eyogera kuki kungeri ba bloka twabasasula tutya transport bichi byonna bili wano ompulidde Lydia mubamu ne balance naye kati balance mwanange mumusaba mujjewa nga huyo netago mugulira mizani lanza agendo kiteekamu so those you have understand what is telling you is me saying it to you. Have you understand? Ani ono yachinga wali alingo muzi olwedde tugenda tambula naye ono olwedde tugenda kola business but ali kugulawo banamuuza ndwana tuwako yakukolera akola atya ati kati receipt tugenda genda nazo receipt yo jine yedduka je twakolera edduka yani ndo je jina receipt zo zina tugenda kola file tujikuwe gwajanga yagala kola business yongo mukwasa file ngalabe ebintu we bitambula. What have you saying please? Have you heard what I'm saying? Ize nkolanga ki munyambo oluzungu au lugani nkolanga ki I'm the director of this counseling company not counseling baby abanjogera I'm the what oyo senga sala ye tulezala ate tulezala yakolangani tulezala mbadde manyi tulezala abera security aberanga manager byebiki tulezala siya tulezala siya anti saso mamundoza mubitegeera bamikwano siri bulungi mu mutwe but I know what I am we yasoma tolina kyongamba nawe gandi kusoma and you difficult yo wakusoma please here we are just using head not just I have learned too much bano bakansala bani secretary yasoma kale yasoma mpaka senior 6 obo kitegeera oli manager sala yasoma mpaka yesinze nakuwerekera mama nga bakutikira saliyo oyo bamutikira ndaba mutwenga ogwange mufu okitegeera kati kitegeza abantu benkwatagana nabo basoma senga sala mumumanye bibyo tebyeyogerera olede yabasomera ne baluwa mu magulupu gaffe getulimu kitegeza ekintu akivuga mu butuufu bwakyo ye manager wakwambadde ngambiso by'ebintu bino ate abaana mbayita manager abaana mbayita manager naye nga manager w'ekintu kino yesenga sala olwate Franka omulenzi gwe tukwataganya naye atuyamba ku byokusitula yagwawa is a worker from ekintu kigeze naye era wadde kigeze nze nja kugamba ekintu kimu kyobola nayongeramu emitwalo meka 5 I'm already registered from this business. We have someone behind of us. Have you heard what I is telling you? Have you heard? Not heard. Have you heard? Not heard. Mujaka zati nembize erinnya olugi wadde nga mulabanga ennafu saasoma naye nina abanga idize but nga they have their book. So toba nakutya toba munange bana abatasoma. How can I start to give them my business, my money? You give us if you want. If you don't want, gandhi gas and you sleep. That's it. No problem. For us, we have no problem with you. Have you had what I'm saying? Abangamba ate bange say yakola ku files isn't it? Have you seen the name of our company? Our company is Kaleke Business Solution Company Limited. Have you heard what I'm speaking is here? Muchitegede. Kati muteka mugamba atabuse is that is English. I'm the treasurer but atasoma atakulemberwa abasoma. Have you heard? Mbani mbadde manyi banzibyeko ekintu kyange nti oba bateba manager mbadde manyi nze manager kitegeeza nanyi
baba abana mbalina they teach me ngobora amasomero je tubadde olabyo papa waliwo director muri wansi have you and then noza mukitegedde bamikwano. So stop talking that he say he didn't go to run it. Abasonda abanja mwebale kati ebibuno mbibulisa bumulisa ninga torch. If you don't have torch, jonna badenze mulisizo omwana wange nga talina ttaala. Naye gwe atasonda tobakukyo ngamba. Tonvuma. Nze nabagambye nina amala omwana wange ow'edduuka alwadde naye alwadde emirimu teri kirala. Alwadde emirimu kati kangende banenze simayina kyakola. Kati nnompa omukozi agenda osigala wali ewange sirina mwana nkole ntya. Gwambadde njagala mutasooka agende ewaka njira nteekawo n'omulala saagala kagoba akana kangako naye ngenda kawa edduuka ettono. Sigenda kagoba kuba kampulira naye ngenda kawa edduuka ettono. Sisobola bana bakozi babiri baana bange. Kati omanyi kyobakola senga? Olweddawo wagendawo omuwala wa mobile money. Kyembadde njogera. Engeri gyali mulwadde leero. Agende ewaka. Ewaabwe Masaka aba agenda wali wange abeere ne ime. Mwana wange nze sisobola kuba kudduuka ku mirimu gy'abaana bwe ginvuga sipiidi. Sisobola. Mba nimbye omuntu. Sisobola kuba kudduuka lyange ku mirimu gy'abaana bwe jjukira tulina omwana ow'essaaluuni. Tetunaba nafuna luumu ye naye ng'ebintu twabigula. Oyo omuwala omu. Tulina abaana b'emidaala gya capati tunoonya bifo. Kyekyo. Aga tulina okugenda okwefumbira abakozi tulya mu kampani. So kyekyo bamikwano. Ababadde banneebuuzaako about business z'amanda engeri gye zifunamu. Amanda ago kisinze wetujjayo piisi. Ensawo y'amanda wetugirayo ku mitwalo 8. Evaako omutwalo gumu gye mitwalo 9. Bwe tugigirayo ku mitwalo 6. Evaako omutwalo gumu gye mitwalo 7. Oba mumpulidde. Amanda gafuna. Nze kibagambe. Omunaku omwana sootunda ensawo nga 5 kyopolanga amanda kati naganagundi bangambye gaako gatandika. Gagenda kuggwawo kati kitegeeza brother nga alina ate okwolekera mukyala ddemu aleeta amalala. Naye atajjukira tugenda lumu. Tulina okwekunganya nga tuli bangi ne tusitula emmotoka nga 3 etujja nazo. Olw'ensonga transport wogenda ku omu tosobola malako. Pozi omu ng'alina miliyoni ngezi okusitula amanda okugajja mu tawuni oba 3 oba 2. Ne kati bano abaana abamu basindikira kakadde kamu kitundu n'owulira ng'oyagala kunnyampa naye nga tolina kyakola olina okunnyampa nomala ne weetereezamu. Kale si byangu. Amanda nno bwega tubigafuna. Eyabadde ambuuza ku ky'abakozi tubakwasaganya tutya. Amanda ekisawo. Baze nawe olina okugula ekisawo. Mwana wange Lidia amazzi tugasuubula ku kampani yaffe. Wali ewandege tulinawo dipo. Olwokuba bizinesi yevudde mu mikono gyaffe woba osuubula amazzi olina kujja wali muffe. Si kyekyo mukwano. Ab'ebitaano. Olina kujja wali ewaffe ne tukusuubuza. Akagundi k'amanda k'amazzi ka 15 aga ice. Ulwenzi oli ka mutwalo. Omutono era omunene ice wa 10 wa 5 so bwe kyo tukikwasaganya. Twesuubuza business ze tukola ffe twewagira. Ayagala lwenzoni. Tagala nyogoga oba oshegedde so kyekyo. Tebamuwadde ice. Franka naye aliko ekikyamu. Nedda mumutadde munooba. Wali olina okubeerawo ne ice owomu fridge we bakusaba ali cold oba wawa fridge oba basaba ali warm oba wono waaki. So kyekyo oba okitegedde tafuna network yensumbwa ne sina kyakola. Abaagala waliwo abambuuziza senga sise abakozi bo bakuuma otya. Njagala owuliriza ensonga eno. Bw'otuwa omukozi naddala abaana abachapati abachipusi abaana abo babiri benjogerako. Bwe tugamba nti kati
tukutte kulwe Masaka oba kanjogera okumpi tugeze tuli Mulago ngeza bugeza Mulago eyo tulina otekayo emidaala ng'ena naye mujjukire tugiteekeyo munda si ku kkubo baba bafubutudde ate kiyosiki munda eyo muganda wange okusitano omanyi sagala kwogera bingi kusiba bbiri naye nze woba oŋŋambye nti nkolera kiyosiki njikola era ekifo tukifuna naye munda eyo bw'oba oyagala ku kkubo togenda kifuna kubanga kesisi etabuse ekyo kyo mukiwulire omutono wa 5 bita senga Sala wuya gambi ye senga Sala dipo y'omwana yawedde mwana wange oyo senga Sala ye inginiya wa ye manager w'ekintu kino naye Katooke especially jasinga okwekubira kwa yeri business nyingi za managinga ene wandege ya manager wa wane wandege yani nze badde ntesa ekintu kino tulina kiteekamu omuntu awantu abali business nga tuteekawo nawo manager senga anti kati Kalo alina okubeera manager wa wano ate nga ye secretary oba shege edduuka alikolamu naye tulina omuwala aliwo agenda okubeera nga akikwasaganya kuba ate Kalo mwetaaga mukozi wange ate nanyiniye munnaye tobeereyo n'ogamba wabba omukozi wange omanyi gyenvudde ne Kalo namukuwa wansonga sene wampa ntono nali nina okuleetawo omukozi atagenda kunsaba atali wa ssente okitegeera naye nga olwedde sente zo twazibalirako ku balansi bwe tukubanja kitegeeza Kalo wabanga takoledde si lutalo kubanga si woto mwesibaako nnyo please abaana bana Kalo oyo nno banaye buli we tulaga bwe muteeka mu dduuka ate nno kambabulire era ne we yali badde Kalo alina obuzibu bumu nti anjagala nnyo bwe ngenda mu dduuka eddala nga naye awetanga namuteeka muli Nansana n'aweta n'avaayo senga ngenda naawe ne tumuteekako muli Katooke n'avaayo n'aweta bosi we yakomawo n'agamba ze senga omusakazi n'amwesibako Kalo sigala naye bambi ate asigala bakyakonekitinga kuba ono we Nansana bakyayogerera bamukwano si mbubi buli muntu abaako n'amwagala yawedde mukwano enkya kusuubula senga Sala wuya abagambye yawedde bizinesi eyo Katooke yeyono ulirambe business eya dipo yeyo gye twagala amaduuka agali side za senga Sala babeerenga beesuubuza tetugamba mbu tujja mu bujja waliwo yagamba mbu kati awo muba mugenda kujjamu ebintu byabwerere kumanya oli musiru totegera olinga nettako kankusomese oŋŋamba otya omwana akutezeneze n'azimpa managing business ye kitegeeza bw'ali baakomawo tulina okwata capital we yonna tumumuwe ne saving we kati ate woogamba mbu nate tubijjamu byabwerero linga amatako omanyi mweyasamya bye mutamanyi sooka obuuze first ask before you gas to someone sooka obuuze before nga tonna tunnyampira njagala nkusomese gwe atalina magezi omwana akutte miliyoni ze 5 azikuwadde agambye suubula soda oyo gwe mulaba buli katoni gye tutunda tujjako amagoba gaazo ne tuzisuula kwate soda yekola yekka talina na losi gy'alimu lwakuba amagoba gaayo gaba matono ddala naye ogenda osuula 10 ku 10 omwana walituukira okudda eno ng'awezezaawo sente mmeka mulinga amatako temwasoma temumanyi kubala business. That's why you are abusing him busasoma, but I understand what I'm doing. Mbasinga kwa temutegeera ungamba otya eyo sijja genda yo mbadde ngenda kwogera ekigambo naye kijja bakulako waya tesagala yingirira abantu aboshegera okumanya oliko ekikyamu ongamba otya ati business y'omwana ngenda kugirya mwata olwedde nga nzaji managing era waba akomawo yetayagala kumanya birala ayagala capital we ne saving aliwa. That's it. Kitegeeza buvunanyizibwa bwange okuzzaawo sente z'omwana but abasinga temulina magezi mulinga ttako lya mbuzi na lya mmese manye mmese tefuuwa naye efuuyiwa ebyo ebifuuwo bidda munda mu lubuto kati buli bw'ofuuwa ebintu ebidda mu lubuto kirowooza oba muvundu mu mutwe ne mu lubuto oli owuliddeko emmese ng'efuuwa efuuyira munda munyo gwayo kitegeeza gwe atategeera abuuza ekibuuzo ekyo tolina magezi olinga manege ga mbuzi munansonyiwa bbafu. Abasinga mutwe twalikana temutuwanga ku business n'abaana abatupushinze tolimu just following us no tucyankalanyiza network kati lero wali waya nyampi nze nabagamba mugenda mu following nga mumaze okunyampa okupama network ogenda okulaba nga ekyankalanya kati yiye ekyankalanya wabere wagenda mutoyi kumwe mwenna ne mulaba live temunyambye temupamye muwunya akabina mulaba live zafu soko onoonyereze omwana akutte miliyoni ze 6 bwaba akomawo lino mubalira ebintu ebiriwo
ne million ebiriwo abimanye ti ye capital wange ne balance gwo muwanga capital omulala ne saving. That's what they that is how they call it banana. Nawe nyamba ko bitungu badentegeza nti that's how they yengeri je bakola mu business. How can I say that's how they make business? Yes. Nemwe mugana ne mwasamira toina business je nina yiyo sina business yo ate owogana mbate munange atakati agenda tolanga mu ebintu byange wawone yayasama kuna lingo omuduse wanno ngena bavu yayasama mumuli basiru bo muntu aba managing ati business ebintu byamwe benyini byakwata ate nayongera mu business ye mulinga amazi mulinga emidindo mulinga amazi n'obusera buno butayidde ngejo paluka mu kabine yongogeza okupala kubanga bannange munyiza omwana akuteseneze soda yebala yekakamba bude toina wogenda kubbira mwana kubanga soda yebala yeka ompadde milioni 6 oba owulira bwoba okoma wano nino bbala ebintu ebisigadde nga biwera emilioni 6 webibanga tebiwera milioni 6 kitegeza nino bbala ebintu ebyo ebisigadde bya mitwalo banga nga milioni 3 ne milioni 3 eza cash ngoba biba byagwawo neza saving endala sigenda kwata bukwasi sente duka tediringa mudala gwa chapati omudala gwa chapati gwa ukana kuduka oyino kwata sente eza business omwana ziyatekamu ezitambuza business then ne capital olino mwa capital then na amagoba abasinga mwasamira nenga temusose kubuza tolinajo kyo tupushinga tetukumanyi nembitabo bya fotu wa magezi wano muninge emiduso wamamba dencha abanyonyola about omwana engeri jasulamu abaana abachapati bali bwebati omamba mpesimwe abaana abachapati bali bwebati omwana owa chapati bwabazze tukwata sente ne tusasula emyezi 3 kisinzira mu area mwagendo sula tuyira mu business meka tuyina mu business nya nga tukwata lumu nga tugisasula emyezi nga 5 abaana abo balina okuba 4 oba 3 nga tubakwasa lumu nga basulamu emyezi egyo wegigwayo olwokuba abaana bano tuba tubasasula batandika okwesasulira lumu yaabwe era abaana bekatoke besasulira kuba emyezi gye twabasasulira jagwayo dda lwaki wano tukugamba entandiko ebeera nzibu lwa nsonga abaana abo abachapati tosobola kuba maintaininga nga tobasuza ate ekisooka wano baba bava mu byalo tebasobola kwesuza esente ze bakola ziba ntono ompulidde I mean waneno muntandiko bato nababba wa sente nyingi zimala kubapangisiza. That's why nkugambe tubapangirisizaako emyezi 3 era nzikukyajinga gwa tuwadde omudaala gwa chapati emyezi 3 egisooka tubagulira omufaliso tubagulira entamu ze bafumbiramu oba kitegera abaana ba chapati abye emyezi 3 singa gigwako tusobola bagatta n'abamanda oba business tukola mpitirifu oba kitegera tubasuza tubawe emmere esookerwako buli mwana tumwetaagisa gwe boss atuwadde sente tukwetaagiza okugulira omukozi wabanga agenda mu kisulo bati ekisulo ekyabwe kiba kyakisanja omwezi ogusooka gwe kasita guggwako baba beeriisa kubanga baba bakola esente olwedde ze bakola ziba zitandise okuwera kwe tubagulira emmere oba mpulidde wano mu ntandiko olw'okuba omwana abazze agenda tandika butandisi kukola tomanyi ki kyanaafuna. That's why buli mwana tumwetagisa akasawo k'obuwunga oba omuceere n'akasawo k'ebijanjaalo kwebyo bibiri. That's why capital wa chapati mungiko yensonga lwaki tukukyajinga sente nyingi kono jja n'osinika ebinnyo by'embuzi mulwaki munsaba sente nyingi ku mudaala gwa chapati bati sooka obuuze nga todda tunnyampira obusinga ekizibu kye mulina mugwa mu bikopo sooka obuuze bifo nga tonnayasama mbunga emirala y'echapati gya sente nyingi bw'oba owulira ng'omukozi wo ogenda mwefunira ng'oyagala tukolera bukolezi mudaala era tewenkanakana nga muntu gwe tugenda kufunira mukozi. Quote me right. Don't just guessing for people please. Oba ntegedde esente ezo eziba kyajingibwa emidaala gya chapati mubuuza nnyo lwaki ziba nyingi kyekimu n'amanda twongeramu sente ez'okusasulira abaana bammwe bwe basula oba weetandikwanga nnene nembagamba abaana ba chapati wetama wa kapita amala nembuba wa engane emu 2 simanyi nkuwadde akapaketi kamu 2 3 tebagenda kukola sente zammwe kuzijjayo muntegere yensonga eseze emidaala gya chapati kaina wule yali yasama wanalinga kabotongo mwe emidaala gya chapati njiba
ani yali abasayeko milioni 3 ku midaala emitono kumanya mulinga akabina nga n'olumu nkola losi batinze ebyo sibibagamba kuba nabalaga nti obwesigwa bwe munteekamu bwe bunyamba okumanejingayo bizinesi naye bwonvuma omunyo nga nange nkulaga omunyo nga bizinesi yo ngisuulawo oyita nnyoko bakitaawo bajjajjaawo ng'agimanejinga simbubi kuba tonsasula okitegedde bifo nga tonneyasama bwe emidaala tugisera sooka obuuze olinga embuzi ne wemba nazimba tugeze nga ndi wange mwagala nsuza abantu bameka ye lulinaku onosobola owa omukozi transport gyalaga mulinga akabina ne bagamba nze manager temunsasula why bizinesi zammwe sente zivaako ntono nnyo si nnyingi naye nkikolera oyo aninamu obwesigwa ate atampisa bubi bw'ompisa obubi nze nkulekawo era abaana be tutambudde nabo okuva emidaala egyasooka tutambula nabo tuli bulungi okitegedde yensonga lwaki kapito w'emidaala aba mungiko oyinza okwebuza lwaki omudaala bansabye miliyoni 2 oba miliyoni 3 oba nze sisabangako miliyoni 3 mpozi ku mudaala omunene ng'ogwa beyeeza awo njazi kusabako omudaala gwa beyeeza munene gulinga konteyina naye mu gino tetubasaba esente tuzibasaba lwa nsonga abakozi bammwe bano bamenya tosobola kukozesa mukozi asula wakaawe nolowooza n'omumanejinga n'omalako naye olina kubanga omusuza ate mbajja mu byalo omwana oyo mbajja mu byalo mbajjako ebbaluwa kwegamba bingi byempitamu okuleeta abakozi abo njagala muntegeere oshegeera bw'ommanyira ate n'oyazama museera genda nnyoka kkolera esi mbubi olina kitaawo gyali gwatampangako bizinesi omumanja ki lwaki ompita omubbi nga tompangako ku bizinesi yo mukulu wakanyampa nenkusala oluyi mu mataka agate gonyampiddemu nze siri mwangu nze nabagamba bakadaama wano ku social media nze abasobola mwesinga mmanyi process gye nayisemu olunaku lwajjo nze nakutte ku ttama omusajja yagambye nzikiriza bakadaama bazibu nzikiriza abaana bakadaama bateeka ku nninga abaana balabuluka abaana balalu yasese musajja ati yabadde akumye sente n'atakola omwana nanyimiriza senga ndeeta sente kyokka ne tutuuka ku 3 ate ne tuddayo ng'atugambye azireesa ze okutuuka okuddayo ng'atatugamba ate nzireseeyo kugamba omwana yatuzannyidde ku mwongo olunaku lwaki oba muntegedde kyekyo ekiseresa emidaala gyammwe entandikwa yokka ekuseeza bati w'ogimaliriza kiba kiwedde teri agenda kuddamu inbox yagamba ngenge nedda nze amalibu gange mbadde nga twala singa omuntu oba ompadde ekimala weotampa kapita atamala oyagala nkole ki kyekimu n'abaana ba bizinesi z'amaduuka kugamba nti kola kapita amala osirike tuula wansi olinde magoba ago naye bw'olowooza okutuwa kapita atamala omwana tajja kuterekera ssente kyekyo nekiseeza emidaala gya capati kansuubire muntegedde emidaala gya capati simanyi midaala gya nnyanya simanyi midaala gyaki simanyi manda abaana tubasuza abaana abatasuzibwa temujja kubasobola first of all bali expensive mwana ajja kugamba njagala emitwalo 2 omwezi omwana w'omukyalo emitwalo 10 agenda gikolera you understand what I'm saying olwo nno ndutegedde akazungu nno nkamanyi munvumo bakafu mugeze okitegeera so kyekyo kati gwe wajja n'oyasamunya omuduusi abakazi baseera babbi ng'ong'onyo munyo mpa bizinesi ngikukolere nabagamba mudaala gwa capati newa miliyoni 1 ng'emu kitundu nsobola okugukolera kasita obeera ng'olina omuntu agenda okugumanejinga naye lwaki mbasaba sente nnyingi lwa nsonga abakozi bakusuza tubapangirisiza nnyumba mama abamu mwaŋŋamba mbu lwaki tobasuzeewo twalaba wanene bakwana mama bankolenga buli omwana ate abaana bajja kumpulira manne temumalako mirembe bakulu omusajja yampasa omuntu yampasa na migugu gy'abakozi bamu muntegedde goberaawo oyagala genda mu kiyigo waliwo ayitawo wali atajja kundaba nze ebyokulira sekisi oyo ow'okubeerawo nga neebuzaabuza nze yantama simusobola that's why n'omwana owange sisula naye mu kisenge nze ndya bwendiibwa ntapuka buli omu awulira okitegeera mba saagala kumanya nti ate waliwo neiba nze saagala bimanye kati mwagala bangi omuduusi yonna yonna gye bankokombanga abaana bammwe bampulira bannange kitemumpama ne munvaako so kyekyo naye nga tugenda kyekyo
Omudaala gwa chapati guserebwa wano mu ntandikwa bw'omala ozisasula kiba kiwedde. Gwe ng'otuuza omunnyo gwe ng'ogamba anti sise kati munnange gwe kasankola live oba nekusindikira n'olaba omudaala gwo ku Facebook kumanya gutandise okukola. Tandika kubala. Ontegedde? Kwagala nze nkola entya? Abaana abamusala yabasuza. Oba okitegeera? Abamusala yabasuza kuba abamu mwatuwa senendo ne mugana okwangisiza abaana bammwe nnyumba. Senga sala nasalawo abasuze. Mukazi wattu bamuli abaana lwakuba kati yalina engeri yakikwasaganyaamu tebamuwulira. Naye maama luli mwali mumususseko omwana wange manija wange ng'ebintu tekyabirya bulungi. Mumuwogganira bwe mweyisayisa ate buno obukazi bw'olaba bwadibibwako. Bwe kamanya nti osuze n'omusajja tekeebaka. Kabeera ne kayimayima mukonga gwosikina nga nako katwaliza ku birowoozo by'obutaba na musajja. Temutumalaako mirembe bwe mutu. Mwagala abaana ngende nabo mpame mpita okugenda mutoni. Oyo kisanga sise weyayisewo. Kati batudde banyumya. Kati tuluwulirize bagenda kusirikirira beekole. Maama wobunkekanya abubeerako bakulu. That's why. Ate n'ekirala. Emidaala tugikola mu bitundu bya njawulo. Omwana wonna agamba nti afunenga transport bunakwadde gy'asula onoomalako olinga ekinyampo. Njagala kubuulira bano abatategeera mbutuseera. Abaana entandikwa eno yebeera gw'oba tosobola birekera ababisobola abaana mwebali abatulinamu obwesigwa mwebali abatuwa ssente by'otosobola tobyesibaako tobuuza nnyo nga tetulina ssente z'omukulu. That's it. Uyo mutulimba bwe mutuyimiriza ku bitaala nze ndeeta ssente bwe mutuyimiriza awatali watuufu munange ndeeta ssente togenda. Omusajja wajje yagambye nze nzikiriza Kadaama bayita mulaba edduka. So yensonga eyo kubanga mwatuyimiriza omusajja n'amala olunaku lunamba takola ayagala tuna bizinesi ya sister we walabyeko n'omu ne mugambe waliwo asindise ssente tebannagitwala saaluuni kubanga waliwo oyinza okusindika n'osindika kitundu atufuna tatuwa kashi owa full nga feselezo tuzikuddiza nga tugenda mu maaso n'ebitambula wategeera so network ya lero enkyankalanyizzaamu bati nange simanyi so mbere bulungi mwera bakankwataganya ate kuba eddala wabula yagala okukola mu dduuka lyange inboxing ngenda kuwa omulimu omwana wange ono mwagala nnyo oba si kyekyo bane njagala n'omuwala akola ku mobile money aberenga yanyambangako kuba akaana kange nkaagala keesigwa naye obuzibu kanafu tetasobola mirimu gyange Oleto wa mobile money naberanga akuba juice n'omugamba byalina okukola then olina nemberanga mwongerezaako akasente ono nasigala ku byadduuka kwe byadduuka abadde abikwasaganya ne kasa nateeka naleeta juice walayo omwana tasobola mirimu bw'oba osobola mobile money nga wali ogikozeeko tugenda kusuza tujja kuliisa ekyo kyekyo twetaaga omwana wa mobile money omwana yasasula ssente ze naye ate naye ze yasasula ntono. Nze kati njagala mobile money naye nkulaga ngenda wala kubanga njagala milioni 2 tazirina ku ssimu ayina kakadde kamu mukwane yatuwa ssente za mobile money yongera ssente oba yagala okukola wano ewandegeya waliwo ssente bati ku muntu ayina ssente bw'oba tolina ssente kijja kuluma nnyo nga senga osise ssente zisotekwa mobile money mulala njagala milioni 2 tozirina ku ssimu. What are you saying please is you just put enough money and we'll give you the customers, isn't it? Nakongamanya kubalo tute mmanyira letu akayensumbuye mbati mugenderaawo mbere bulungi mweraba kansuubire mba nnyonnyodde abaana ababaseeza abaana bammwe bw'oyagala tukufulira omukozi atunuulira ffe nga tuli emmere yaffe ogenda muliisa ky'olinga amanda g'essigirigana agatakwata omwana ayagala n'alyoka ajja n'ayasaba mbunga museera tusinga bali abo basoba miliyoni 3 mulinga n'amatako bakulidde miliyoni 3 uyo omwana bizinesi ye yaganye okutopinga apo nga wetujagala lwasonga sente ze bazirya sente ze twalitubaze nga alina okunyongerayo 2 miliyoni zamulema oba okitegeera kati gw'oyagala tukubalire ng'omuntu w'edduuka ow'edduuka tetukukyaginga lwa nsonga omukozi wajja ku mmere ye gy'atunda gw'owa munaanansi oba owa chapati oba owa mobile money oyagala omwana watunira omwana wange ng'alya mubagulire emmere tetugenda giba waayo bajja siiba enjala bamale bagende ate mukolera osi munoonye abakozi abalala. That's it. Yensonga eyo lwaki tuseeza abaana negwanja samira tompanga na ku bizinesi sikulandingirangako tonteresanga nako ku ssente onzungirako mbutuseera
abala babasaba 3 million zibaziselwa kuba ffe twajja ze babadde babajjako we twajja ne balabanga ate ffe tukipukinze wansi ne babassa lwaki tosobola kulowooza ekyo n'omanya nti sise wanjawulo eri abalala kyekyo senga waffe senga weefu omuwaati wamba mwebale kusiima bakuba abaana bange netiwaka yeezoganyiza bambi tebategedde bitegera byebyo era ye munaaba mwetaaga okunnyonnyola okusingako awo nja kudda mba nnyonnyole omwana wa chapati alina okusuzibwa oyagala nkwata emmere yange gye mba muliisa bakulu kale nsobola but not every day kitegeeza entandikwa eno eba nnene lwa nsonga omwana wa kati gambagambe omwana omudaala bagukolera 1M emitwalo egyongerezebwamu ne zikwongera okugula capital omungi bw'oba oyagala omwana wa chapati akuwe ssente olina makinga sure tyomuwa capital amala mukwano wotamuwe capital amala tagenda kuwa ssente kuba eŋŋana emu tosobola vaamu capital eveemu bizinesi eveemu omutwalo gwakuterekera olunaku eveemu n'ebintu ebirala oba ekifo tekisoboka kitegeeza olina muwa capital amala gw'omala osirike oba ontegedde yensonga lwaki tuseeramuko omudala naye tuguseera wano mu ntandikwa but woziteekamu totuuza omuduusi gwe n'otandika kulinda ssente zo what are you shut up is please kyetegeeza lwaki temusirika oba byebyo temumanyiira saamanya so mbeere bulungi mweraba omutategedde nja kudda kaŋŋenda ate njiribe neewalala live nkoze 3 but munsonyiwe netiwake tukyankalanyiza but mubeere bulungi mweraba mbere bulungi mweraba wamuleeba eraba ekikazi naye nawe yeetaaga omukyalo oyo oteekedde okuba ng'olina ssente owulira mubalaze amanyuma kiriya mwabawoza mbu mwagala matako omwana yasitula wansi awo maneja adduse maneja asikuliko mbabuulira mumulabyeko ekyana kisheshe bano abaalagirwa oteekeddwa okuba nga olina ku ssente oteekeddwa okuba nga kwegamba nga wawera ate oteekeddwa okuba nga tolina wano mu Uganda ndowooza si bakiri mwana okutunda nno gy'oba kati bawana mutunda mubeera bulungi mweraba